Afrika yona tuuliriza Lugonvu Show. Benda ke Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Chikole nga Lugonvu, uliriza Lugonvu, tonsubya Lugonvu. Wana wa mama, wana wa tata, wana kwe Lugonvu, muulire alina isonga. Lugonvu shonge chinga. Chikole nga Lugonvu, uliriza Lugonvu yeka. Wala vya Lugonvu, mama mwana wa tata, Lugonvu muulire alina isonga. Nkuwaniriza ne nkubaza okubanga twegaseko olunaku olwaleero olwa Sunday, gy'osinziira okubeera ng'otulaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abali mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo, nammwe abali wabweru wa Uganda abali mu kupatikana. Mbagaliza birungi byerere, waliwo abalina okusomozebwa okw'enjawulo abagamba nti embeera wano enyiga, oluusi kibeera bwe kiti ne bwe kiti. Mbagamba nti mukwano, mu bulamu bw'ensi eno tewali atambulira ku museetwe. Buli lw'oliraba ng'otambulira ku museetwe waliwo ekikyamu. Buli lw'oliraba ng'embeera gy'otambuliramu yeeyagaza, tolina bizibu, tolina bisomooza, tolina bakuwalana, tolina bakukyawa. Gwe kennyini olina okuba nga weekyekinga, kirabika okuba ng'oliko okusomozebwa. Kubanga mu bulamu bw'ensi eno mwe tutambulira, tutambulira mu mbeera oba oliawo enyigiriza wano ne wali, tutambulira mu mbeera oba oliawo joga nti bannange nzizaako ki. Buli kaseera obeera mu bulamu bwakwe wa task na kwebuuza nti what next. Tolina gw'olina kubuuza kiddako, gwe kennyini gw'olina okwebuuza nti naye kakati mu kaseera kano nzizaako ki. Bw'obulwa ky'ozzaako tewali agenda kutegeerera ky'ozzaako. Gwe kennyini ng'omuntu gw'olina okumanya ki ky'ogenda okuzzaako mu bulamu bwo okusobola okuyita mu eyo embeera obuliyawo ekunyigiriza. Naye nga byonna mu byonna, olunaku lwa Sunday, buli lwa Sunday tubeera mu kitabo kya okufumitiriza ky'ekyomuwendo ekisinga mu nsi yonna, obuwanguzi n'okulemererwa kwa Uganda ne Africa okusinziira ku mazima n'okufumitiriza ekyawandiikibwa omukulu Hamis Kigund. Abayisiraamu mwenna mbagaliza birungi byerere n'okuba nga tuli mwezi omutukuvu ogwa Ramadhan, tubagaliza buwanguzi. Twagenda okumaliriza ku Sunday nga tugenda ku ssuula ey'omwenda egamba nti oluvannyuma lw'obufuzi bw'amatwale. Oluvannyuma lw'obufuzi obw'amatwale y'essuula gye twali tugendako, era y'essuula gy'olaba ku lwaliro gye tugenda okutandikirako. Agamba nti ekiseera kyatuuka ne kibeera nga kizibu amawanga ag'ebweru okukozesa abaddu olw'empaka, kubanga kyali kifuusa kya bbeeyi okubafuna, okubatambuza n'okubatunda. Baasanga emiziziko omwali abaddu bennyini okutandika okwerwanako, ate n'agamu ku mawanga ag'ebweru gaali gatandise okukivumirira nga gagamba nti obuddu kyali kikolwa ekityobola eddembe ly'obuntu. Tuli ku butya omufirika bwe yasibirwa mu buddu kutuusa ku lwaliro, nga n'abakulembeze b'amawanga ga Afrika ab'enjawulo bali mu buddu. Abantu bangi ng'obuddu bwo gwe mulimo gy'oli mu kukozesebwa, ng'obulamu obulaba tolina maaso gy'osobolaga nti wadde olwaliro ndi wano, enkya nsobola okukyusaako nzire wano. Olaba kyaggwa, era buli ageza kugira tugoliwo okulwanyisa banno bagende oga nti nkuuma kalimo naye paka ddi. Agamba nti ekkanisa yakivumirira nnyo, era abasuubuzi b'abaddu baasika nnyo omuguwa n'abakulisitaayo ssaako n'amadiini gonna okutwaliza awamu. Ensonga y'okulera eddembe ly'obuntu mu kiseera kino yali ku mwanjo nnyo, era ennongoosereza zaali zitandise okukolebwa mu mateeka g'Abazungu. Bino byonna byaviirako omulimu gw'okusuubula abaddu okubanga gukaluba, olwo abafuzi b'amatwale ne batandika okuyiya amagezi amalala, wabula nga tebasuddeewo matwale gaabwe era nga bakyagataddeko ekinyiga. Mu kiseera kino amawanga mu Afrika gatandika okuweebwa obwetwaze obw'ekimpatiira okuva mu mawanga agaali gabatwala. Omuntu asobola okulaga nti gwe munene naye nga tolina ky'osalawo, n'obeerawo nga yakulimba nti gwe maneja naye ng'obwa maneja bwe tolina ky'osobolaga nti nze ngambye kino kikole nga maneja ne kikola, era nga nawe olina kumala kumwebuuzaako. Kye kyali ku mawanga ga Afrika. Agamba nga twesigama ku mazima n'okufumiitiriza ku mbeera nga bwe yali, kino kyaleetawo ekibuuzo kimu. Ddala obuddu bwaggwawo mu Afrika amawanga ag'enjawulo bwe gaaweebwa obwetwaze okuva ku bafuzi b'amatwale? Kankikuddiremu. Ddala obuddu bwaggwawo mu Afrika
amawanga ag'enjawulo bwe gaweebwa obwetwaze okuva ku bafuzi b'amatwale ansi eri nti nedda. Abafuzi b'amatwale bakyusa nkola ne beesonyiwa eby'okutwala abantu okubatunda mu budde olw'empaka ne batandika kubakwata buwongo. Mu mbeera eno okusaasaanya ku baddu kwali kutono nga kyanguwa nnyo era nga kikoleka okusinga luli lwe bamalanga okugobagana n'abantu nga babakwata olw'empaka ekyabaviirako okubavumirira n'okuvumaganya embeera enteekateeka eno. N'olwekyo bazzaawo obufuzi bw'amatwale nga bayita mu bwongo. Olwo kyafuuka kyangu okukwata omuntu n'ayogera naye okumusomesa oba okumudyekadyeka okumutwala mu buddo nga bayita mu nkola omuli ebiyigirizibwa oba enkola eriwo ku lwaliro ey'okuyita ku mukutu gimugattabantu mu kifo ky'okutwala abantu ebweru okukola olw'empaka. Y'ensonga lwaki ensangi zino abantu bangi bava mu Africa nga beeyagalidde ne bagenda mawanga g'ebweru okukola okusinga omuwendo bwe gwali mu kaseera kali nga bakyatwalibwa olw'empaka. Luli nga bakyatwalibwa olw'empaka mu buddo baali batono. Naye kati Abafirika ffennyini, Abannayuganda ffennyini, ffe twesitula n'oteekamu ne ssente, n'oteekamu n'obudde, n'oteekamu buli kimu, n'olinnya ennyonyi, n'ogenda mu buddo nga weeyagalidde, tebakyakwata ku mpaka. Aa, era otuukayo ne weegera nti bannange, nzize mu buddo munanzikiriza. Naye byonna mu byonna, ekibuuzo ekiriwo nti ebbanga ly'omaze mu buddo nga gwo weetutteyo, olina ky'osobola okugamba nti wadde mbadde mpita mu kusoomoozebwa, mbadde mpita mu kusosolebwa, mbadde mpita mu kunyigirizibwa, kino kye nzije mu buddo kyekyandibadde eky'enkizo. Tuyinza okuba nga mu mbeera eri mawanga gaffe Amafirika tetusobola kwesonyiwa buddo kubanga embeera enyigiriza. Naye ekibuuzo ekiriwo nti ng'embeera emaze okunyiga n'ova mu ggwanga lyo n'olekawo famire yo n'olekawo ab'eŋŋanda n'ab'emikwano n'ogenda ne gy'otamanyi lulimi lwabwe bw'otuukayo mu buddo nga gwo weetutte olina kw'okunguddeyo oba okwosekwose mu gaalumonde. Olwaleero abantu mu Africa basasula ssente nnyingi okusoma ne basoma n'amaanyi ate ne bakola nnyo okusobola okusasula ebisale by'okulinnya ennyonyi n'ekigendererwa eky'okugenda mawanga ag'ebweru gye bakola okukulaakulanya amawanga gye bagenda. Olwo Africa ne bagireka nga etubidde mu bwavu. Tuyina abasawo bangi abava kuno ne bagenda okukola mu malwaliro mawanga ag'ebweru okusinga abasigala okukola mu ggwanga oba mugawano. Nagamba nti embeera za bulijjo. Mu mbeera eza bulijjo omwana w'omuddugavu nga bayita ku mikutu gimugattabantu basobodde okumukakasa nti buli kintu ekiddugavu kibi era ne sitaani bakulaga muddugavu nti n'okubeera omuddugavu kibi ng'eno y'ensonga lwaki Africa eyongerwako nga ssemazinga ow'ekizikiza Black Continent. Wadde ng'amazima gali nti erimu ebitundu 8/10 ku by'obugagga by'ensi yonna. Ssemazinga Africa gye bayita Black Continent ku by'obugagga eby'ensibo minerals ebitundu 8/10 obisanga mu Africa. Naye bagisomesa ensi endala yonna naffe ne bagitusomesa ng'ensi y'ekizikiza. Mu bufunze amawanga g'ebweru awatali kusanga buzibu bwonna gasobodde okubanga ge gafuga endowooza y'abaddugavu. Mu ngeri y'emu baddira obuddo ne babusikiza emitendera n'enkola ez'enjawulo ze bayitamu okusobola okulaba ng'abaddugavu basigala baddo b'amawanga ag'ebweru ebbanga lyonna. Ekyamazima abaddugavu nabo beegomba nnyo okwefaananyirizaako abazungu. Abaddugavu bakwatibwa nnyo obusungu olw'okubeera abaddugavu ne beegomba nnyo embeera z'abeeru oba ez'abazungu. Bw'obanga ggwe kennyini okimanyi teweeyagala kati olwo osuubira otya okweyongerako? Ggwe kennyini tosiima ekyo ky'oli, ggwe kennyini weenyooma, ggwe kennyini tewekkiririzaamu, gwe kennyini weeraba nga feriya, gwe kennyini weeraba ng'eyasiranyizibwa eyasirana. Tewali agenda kulaba nga w'amaanyi nga gwe tolaba maanyi go. Tewali agenda kukkiririzaamu nga gwe tosobola kwekkiririzaamu.
tewali agenda kwagala nga gwe tusobola kweyagala. Never. Obuwanguzi butandikira ku gwe. Waliwo yabaddambuza nti mu kaseera nga nyigirizibwa, ng'amaziga gakulukuta, nsobola ntya okumwenya? Kwe kukkiriza nti embeera gy'olimu si ya lubeerera. Era kwe kukkiriza nti ekyo ky'oliko mu kaseera ko si kubonaabona kitundu ku lugendo lw'obulamu bwo olw'okutuusa ku buwanguzi. Kwe kukkiriza nti ky'oli ekyo ky'olina okubeera mu kaseera ako, ebisigadde bijja kujja maaso. Bw'obanga ggwe kennyini okimanyi teweeyagala, kati olw'osuubira otya okweyongerako? Bw'oba olemereddwa okukkiririza mu langi yo n'okujagala, kati olw'osobola otya okufumiitiriza n'okusukkawo awo olyoke ofuuka omuwanguzi mu bulamu obwo? Tekisoboka. Olw'obulimba obungi obutambulira ku mikutu gimugattabantu, abakazi abasinga obungi wano mu Africa bakula nga balowooza nti abakazi abeeru be basinga obulungi, ate nga mazima kino kya bulimba. Bateekamu amaanyi mangi nnyo okweyerusa, so ng'ebizigo ne kalonda yenna gwe bakozesa mu kweyerusa akolebwa Bazungu, ne bafundikira nga bongedde okubagaggawaza. Bakulaga nti okuba omuddugavu kibi basobole okutunda ebizigo byabwe. Babateekamu endowooza nti okubeera n'enviiri ennyimpi kive, so nga kino kye kijjayo ekifaananyi kyabwe ng'abakyala abaddugavu. Boonoona obudde ne ssente nnyingi nnyo nga bagula ebiviiri ebikolerere ekikifudde ekyettunze ennyo mu nsi yonna. Kyokka nga n'amakolero agakola ebiviiri bino wano mu Africa tegaliiwo, n'ago agaliwo gaaleetebwa Bazungu. Baleetedde abakazi abaddugavu obutalowooza ku kintu kirala kyonna okuggyako okulabika obulungi. Balowooza nti engeri ya balowooza ku ngeri ya kukyusa langi yaabwe, kusala ku nviiri zaabwe, bambale enkolerere ezikolebwa mu mawanga ag'ebweru. Ekyamawanga g'ebweru okukwata obwongo bw'abaddugavu kigenze wala nnyo, nti kati abaddugavu balowooza kimu kya kugenda kukolera bweru. Era bangi balina endowooza nti bw'osigala mu Uganda ogenda kufa bwavu. Tukola nnyo buli lunaku n'ekigendererwa eky'okufaana n'Abazungu. Abazungu okukwata obwongo bw'abaddugavu kiviiriddeko abaddugavu okwesanga nga bali mu mbeera eyanjagala kagwirawo, ng'abasinga obungi tukolerera kubeerawo okusinga okugaggawala. Tulowooleza nnyo mu kusala amagezi okw'amangu, ne tuva mu ky'okulowooza ku ngeri ey'okugaggawalira awamu nga ssemazinga, nga tunuulira emirembe oboolyawo egirijja. Tulowooleza nnyo mu bintu eby'amangu ng'amabanja n'obuyambi obuva mu mawanga ag'ebweru, mu kifo ky'okulowooza ku nkolagana eyeekuusa ku kwekulaakulanya eyinza okuwangaala. Waakiri twaniriza ebitereke eby'eddagala ebituweebwa okuva ebweru okusinga okulowooza ku ky'okuteeka okutandikawo amakolero ag'eddagala, nti bannange mutuwa eddagala tukirabye, naye lwaki temutandika newaffe ne muteekawo amakolero gennyini ago? Tetukirowoozaako. Twaniriza emmotoka ez'amaanyi eziva ebweru w'eggwanga mu kifo ky'okutandikawo amakolero g'emmotoka, oba tukwata ssente nnyingi ne tugenda ebweru w'eggwanga okugula emmotoka ezisobola okutinda ebinnya, ne tulemwa okulowooza oba okukola enguudo emmotoka kwe ziyinza okutambulira. N'olaba oli nga bagamba nti kati baminisita tubawe emmotoka nnene anti munnange batambulira mu bisiriko. Ssente ze musaasaanya ku mmotoka z'abaminisita n'ababaka ba paalamenti musobola zikolamu enguudo ne zibeera nnungi. Tulowooleza nnyo mu byamangu era nga twanguwako okubikwata buli lwebibeerawo, nga tetulowooleza ku biseera bya mu maaso. Twegomba nnyo okutambulira mu mbeera ezeefaananyiriza n'amawanga g'ebweru okusinga okwekulaakulanya ngaffe n'okweyagala. Abaddugavu ebbanga lyonna twekuumira mu mbeera ya mpitawo ntya mu kiseera ekyo. Tetwewabudde kulowooza ku byayita oba ebiribaawo nedda. Tubuuza kaakati wano ŋŋenda kuyitawo ntya? Abaddugavu tebatwala budde kulowooza ku byayita, baleme okuddamu okukola ensobi ezaakolebwa bannaabwe abaasooka, wadde okulowooza ku biseera eby'omu maaso. Era ebbanga lyonna balowooza ku ngeri ya kubeerawo mu mbeera eya z'enkolawo zendya. Ye muddugavu, obulwadde buno obwakagwirawo kye kimu ku bintu
abazungu bwe basobodde okukola mu kukwata obwongo bw'abaddugavu. Afirika tebeeranga ku njavu wabula ekozesebwa mu mbeera zonna omuli eza bulijjo mu byenfuna n'ebyobufuzi. Tetuli baavu naye tuyitiriza okukozesebwa. Ky'ekizibu kyaffe, si bwavu naye okukozesebwa. Okukwata abantu obwongo kya bulabe kubanga kisobola okutambula okuva ku mulembe ogumu ne kigenda ku mulembe omulala. Kibeera kiteeketeeke bulungi era ng'abazungu ekyo baakiyiga bweso. Obuddu obw'okukwata omuntu obwongo kya muwendo n'okusinga ekintu ekirala kyonna mu nsi. Kye wali olowoozezzaako. Nagamba nti ebyenfuna omuzungu yakwata atya obwongo? Okukwata abantu obwongo kweyolekera mu nsonga z'ebyenfuna, enkola n'amateeka. Kino kiviira ddala mu bisomesebwa. Abakugu baffe mu by'ensimbi n'ababalirizi b'ebitabo tebatendekebwa mitendera na kusomesebwa okwetobese mu by'enfuna by'amawanga ga Afrika basobole okubisalira amagezi apaana. Ebisomesebwa mu masomero ga Afrika n'amatendekero aga waggulu bitondawo abayizi abamaliriza emisomo gyabwe nga baddu abagenda okukolera abeero. Eno y'ensonga lwaki ebiyigirizibwa mu masomero mu Afrika bisinga kukola oba kukolera abo ababikuku. Bisinga kukolera abo ababikusula obukusuzi okusinga abo abakozesa okufumiitiriza ne bategeera bulungi ebintu. Ababalirizi oba abamaliriza emisomo mu Afrika weesanga nti tebasobola kusalira kizibu oba bizibu magezi, naye kye basobola kwe kuteeka mu nkola ebyo bye bayiga mu matendekero. Naye bw'ombuuza nti kino tewakisoma tuyinza kisalira magezi ki? Ekyaba takimanyiiko. Abayizi mu Afrika tebalina mbavu kusala magezi ku kusomozebwa okwa buli lunaku. Songa kino kye kimu ku byetaagisa ennyo Afrika bwebanga yakugenda maaso. Abayizi abafuzi b'amatwale baddira obuyinza ne babusigako akazigo ne babukwata ne babuwa abaddugavu bo ne basigaliza obuyinza ku byenfuna nga bateekawo emisingi eminafu mu byenzirukanya z'ebbanka. Mu byenzirukanya za bbanka nga zisobola okubayamba okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe. Era niyo ensonga lwaki bbanka zisinga omungi mu Afrika bannannyini baazo baava mu mawanga g'ebweru. Be bavunaanyizibwa ku zibbanka, be basalawo ku buzito bw'ensimbi, amagoba ku mabanja n'engeri ssente gye zikolamu wano mu Afrika. Banka ezisinga obungi wano mu Afrika tezisobola kuteeka nsimbi mu mirimu minene ng'egy'amakolero. Songa zino z'empagi ezitambulirako enkulaakulana y'amawanga. Amawanga g'ebweru gagabirira obuyambi eri amawanga wano mu Afrika mu ngeri ey'emirimu gye bakola egy'enjawulo. Ne balemu okuzimba ebintu gamba ng'amakolero agayinza okuyamba mu kutuntumula ebyenfuna bya Afrika. Ekyabeeru okukwata obwongo bw'abaddugavu kiviiriddeko okuteeka amawanga ga Afrika mu mbeera ey'okukolerera okwebeezaawo. Songa amawanga gali nti Afrika eyina ebyobugagga bingi nnyo ebiyinza oba byeyinza okukozesa okwekulaakulanya. Naye weesanga ng'amawanga agasinga waakiri gatunda amafuta agatali masengejje mu kifo ky'okuteekawo amasengejjero ag'amafuta. Oli n'atunda emmwanyi etali nsunsule mu kifo ky'okuteekawo ebyuma ebisunsula emmwanyi. Abaddugavu obutaba bakalabakalaba kibaviiriddeko okuvunnamira amawanga g'ebweru mu nsonga ez'ebyenfuna. Mu Afrika y'ensonga gy'osanga eggwanga nga likutte emmwanyi ezitali nse ne bazitunda ebweru ate ne limaliriza nga liguza ebintu ebikolebwa mu mmwanyi zezimu okuva ebweru ku ssente ezikubisiddwamu emirundi 10 ze baagitunda. Otunda kilo siringi 10 ne bakolamu kawa n'omugula 10,000.
n'omugula emitwalo 10. Kino kiruma nnyo olw'ensonga nti embeera eno egenda etambula bw'eti okuva ku mulembe ogumu okudda ku mulala era nga yafuuka baana baliwo. Olw'ensi embeera otandise okugimanyira naye n'otagisalira magezi ku butya bw'ogenda kugivuunuka. Kiruma nnyo era kikwasa ennaku nti abantu wano mu Africa bagenda mu maaso ne basoma amasomo ageekuusa ku mawanga ag'ebweru nga ku nkomerero ya byonna bafuluma amasomero nga bakuguse mu buddu nga balina ne ziddiguli mu buddu. Abaddugavu bagenda mu masomero nga baddugavu kyokka ne bafuluma nga tebakyeyisa nga baddugavu bafuuse beeru. Ekyo kimanyiddwa. Ekyo kimanyiddwa. Obufuzi bw'amatwale n'amawanga g'ebweru okulinnyirira agaakuno ze zimu ku nsonga eziviiriddeko enkulaakulana y'amawanga ga Africa okusereba naye nga si ky'ekizibu ekikyasinze okuviirako kino. Ebyo biyambako buyambi okuuma omuliro mu kizibu ekinene ekitawaanya abaddugavu nga kino si kirala wabula okufumiitiriza ky'ekizibu ekitusumbuwa. Abaddugavu okulemererwa okukozesa okufumiitiriza nga basinziira ku mazima ku mbeera nga bwe yali kyekyaviirako abeeru okusalawo okujja mu Africa nga bayita oba nga bayiya amagezi okusobola okwebeezaawo era ne bakola buli kye baagala nga kibasobozesa okubeerawo. Wabula njagala weetegereze okusinziira ku nnono z'ebyenfuna waliwo ebintu bitono ddala ebiteekebwako okumatiza olukalala lw'ebyetaago by'omuntu amawanga okusobola okugenda mu maaso naye ekyennaku amawanga amanafu ge gasinga okulinnyirirwa era ng'obunafu bwago mu kukozesa ekirabo okuva eri Katonda eky'okufumitiza kye kifuula amawanga ga Africa okubeera amaavu ng'eno y'ensonga lwaki olukalala lw'Omugagga Africa lufumbekeddemu abaavu wadde nga lwe lusingamu ebyobugagga ebingi mu nsi yonna. N'olwekyo ekkubo lyokka ery'okugonjoola ebizibu ebirimu Africa kwe kukozesa kigambo okufumiitiriza. Nagamba nti era weetegereze okubeerawo kw'amawanga g'abazungu mu Africa kirimu ebibi ate n'ebirungi. Nsaba busabi olunaku lumu lukye ng'abaddugavu tufumiitiriza ku mutendera gwe gumu ne bannaffe okuva mu mawanga g'abazungu. Kya mazima nti enkulaakulana ya Africa erimu omukono gwa mawanga ag'ebweru naye abaddugavu naye nga singa kyegattamu okufumiitiriza kw'abaddugavu olwo Africa teyandibadde semazinga asingayo okubeera omwavu mu nsi yonna kubanga Africa yesinga ebyobugagga mu nsi yonna. Okufumiitiriza kye ky'okuddamu ku bizibu ebiruma Africa ne weekanga nga buli kimu gwakirina naye nga kiremeddwa okuyamba okugaggawala ate kiyambye abaala okugaggawala. Omulungi atulaba tujja tandikira awo ku sande ejja n'essuula ey'ekkumi egamba nti Africa n'okufumiitiriza awo we tujja okutandikira. Mubeere bulungi mweraba. Africa yonna tuwuliriza Lugonvu Show Dende ke Bulaya, Latin America, Nebu Arabu.